زولا امازما وانا كنت انا فيها زولا امازما اكسبريس. Nino buzimu data ili bintu useko kanakanye malwa mwana wange saba kunyamba simanyi oba nfuna obwenkanya obw'omwana wange agenza okola abenti afuna kasente nange okunyamba ewaka wano kuyingira mu kisenge we mwana wange mufu. Njagala bwenkanya taata. Mwana yewa butwa. Mwana wange yewa butwa. Bakubeerawo ngayina takyayala nombuuza kino takyategeera kugamba kigambo kino taata omwana wange yali akyali muto nnyo yali akyalina ebyokkola nawe mundaba wano taata ye yali andabirira omwana wange oyo. Waka nintambula nengeza eyo mukatale kusobola obutooke bwange nagenda okudda okuyingira mu kisenge we mwana wange mufu. Mwana wange mufu. Njagala bwenkanya taata. Mwana yewa butwa. Mwana wange yewa butwa. Mwana wange mufu. Mwana wange mufu. Wange nafiira obwereere mu bintu ebitaliimu makozi. Munyeme bannange omwana wange ono. Mwana wange gwe nalinamu essuubi. Yafiira bwereere. Munyambe taata. Munyambe omwana wange. Era ntya munsi nga sirina mwana wange. Munyame nfuna obwenkanya. Omwana wange najyali emagombe yebake bulungi. Mama wange mbulira bubi omwana wange. Omwana wange yanfaako. Omwana wange yagenda. Omala omwana wange yagenda. Tagenda kudda. Omwana wange yafiira bwereere. Munyambe bataata. Munyambe muyambe manji. Munyambe nfuna obwenkanya. Bankuba kyeyo. Nkuba kyeyo, nkuba kyeyo, nkuba kyeyo. Big up. Respect eri abakazi bonna. Mwe baana bafiiridde ku kyeyo. May your souls rest in peace. Abafudde nga mulwanira ssente zammwe. May your souls rest in peace. You are the heroes of this nation.